kyemmanyi nti naddala ba women member of parliament abamwe babadde babateekamu ssente nnyingi. Jjukira nti ekisiyaga kitambulira nnyo mu bintu bisatu. Kitambulira mu HIV, bakweka muli era mwe batambuliza biliquidi. Baga tubireeta, sema tugenda kulwana sirimu, kumbe baleeta biliquidi kolaki? Tutambuza mini program ya kusumulula bubina. Kati number two, kitambulira mu sema mu human rights. Tulwanire dembe, sema human rights, era tuwawulira human rights defender, omanya ku buli kumi munana bali mukulya sende zaki za abasiyas. Then number three, gender feminism. Kubaka di gender batandika okugamba nti what is your gender, omanyika luzungu si lwaffe.